Atimwatu embeera yeyongedde okuba ey'obunkenke ate wali mu kibiina kya Jeno yoweritibwa bura Museveni olwa minister ate essaawa yonna anaatera okutuka olw'ekirwadde ekyamubaze mbirizi ekitategeerekeka bamuddusizaayo mu constituency ye ne bamuleeta mu kibuga Kampala gye bitabukidde ku PROJOURN media tugamba gwe yonna gy'osinziira okuba nga updates zonna ozifuna bulungi nnyo ensonga ziba za maulire na ye kujukiza monti Sheikh Luzi Timothy walio kubanga akwasaganya byonna ebiba biganye gwe aina ebizibu ebyenjawulo Timothy gwe ataina mulimu gwalie bweru nga bitabusemu mu contacting yes ajja kuba akwasaganya Jordan nabana bali ekata abali mu Abdabi tubagamba chemukola chamanyi nyo okubanga te kumukutu kwe muli fulu Timothy yeyongedde tusumbuwa mu naye tujjaba wa updates asaga Timothy ensonga zeyongeddezo okwata wansi ne waggulu omukulu Chris Baliomunsi minister wa Jeno yoweritibwa bura Museveni ekimbe kyamubaze embirizi naye ngate abasawo ababadde mu constituency ye bakoze buli ekisoboka ne bibatabukako olwo ne bamusindika Kampala ate ne byeyongera okutabukira ddala mu kutabuka kati batandise okuteekawo pulani muddusa mu ggwanga bamutwale ebweru asobole okubanga afuna obujjanjabi naye nga bagezaako okukola buli ekisoboka okubanga bataasa obulamu bwe naye ekituufu kiri nti teri amanyi omukulu ono ki ekituufu ekimuluma naye nga embeera yeyongera kutabuka buli lukya ab'enganda ze bo batandise dduka abamaziga batandise dda okuba emiranga naye nga tetumanyi mukulu ono kiki na yeffe ebya NRM tubimanyi obutwa babusasanya ngate kiri bo babusasanya tobanyumiza ebyo tetujjaga nti butwa naye ngate motuye omukulu Chris Baliomunsi embeera yeyongedde okutabukira ddala ye update jenkuletedde essaawa zino naye ngoli ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.